Omwogezi wa Church FDC John Chikonyogo ategeza ngesayo nembeze zili wakati wa binabi katunga bwezigeno gonjore sawa yona ono kwogabi na bademu kunga naraba na maulide otuzida kuchitebe na jana kumingo na tegezeza ngosi ikare chivinache urakurungude na kusatu vedu bubavu deo nechile uze chokuteme mpenda ukulaba angabaza we nkola gana niba nabwe abechi waiche katunga chotuwa kwebuku yetuwe tuwa somi yetuwe marake bambi demi sawa na namba ya mzumu kwa ita conflict management and resolution. So it's a guy to get up on your back, but I give him Chivina, my wife, Chivina, Chambari, I think in some ways, but it's about this is our money, you know. Chikonyogo agamba nti basomesezza abakulembeza ebintu bingi ngeresa awa yonna emberezo zino za kuggwawo abasinga obutugenda kwogera nabo ate si bakulembeze bokka obulu bomuntu bali babutute ne bantu n'abakulembeze bafe aba wansi bwena tugenda kwogera nabo kati ekituli tulina ttiimu nnene esukka mubantu 10 abagenda okutambula kugenda okusinkana basobola okusinkana naye mu bulu bwewo. Oni ya tegezeza ngenkula vichwa iche katunga. Okoso bonero wechibi na wibacha ajiriko. Ngokuwala wako kwa gwada. Ngakatiba linze kuza ako chidala. Omuntu mwa mwosoka mwotegeza chokula cha. Wachiteke na tena tuchongira yu. Nagaba na mwuganda mwutu. Unagatokula cha. Tuluma. Nchutuwa tuachimala. Hakati wa mabugulida. Nesu ila mwundaba tu. Mabugunanyi ziwa. Chikonyogo agamba nti olusikala lwe lwatambudde bulungi era ne lubangula abakulembeze ba FDC naddala abadde abapya. Olusirika luno abakulembeze n'abayisizza mu bintu ebasuubirwamu babawulira ebigendererwa by'ekibiina ne gye tulaga. Mungeri embano bagaiza chabazinga wabusoga. William Gabula na diopo wakuna wafumbo bulungi. Mewe chimanyi planti FDC ili nkula gana nungi ne kubaka waka kwe kusoga ni chabazinga mungu tusa baka tonda abwe mikisa imbaga ya abwe no ebede ya milembe nabantu bonna na Uganda tusanyuke. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokoromo.